faida na kaiza kasera kano ndiwa no kumuga katonga nga abatuze wa abatuze abadde bagala okusomoka okugenda egomba obachafunya okalubirizibwa nga mukasera kano wazeewo abavubuka ne batekawo eryato mu ngeri y'okuyiiya ensimbi bayambe ku batuze abali abagala okusomoka okuva ekalungu okudda egomba nga tebataataganye nga ebekitongole ky'ebyenguudo bwe babadde babalaze mu kusooka nga balina kwetooloola Ssembabule ate balyoke bagwe egomba balyoke bayolekere Kampala. Mu kaseera kano abavubuka basazeewo ne bateekawo eryato nga kaseera kano bo bataddewo lya yingeni okuva ku liri lye tubadde tulaba erye badde batekawo ebiti nga kwe bakusomokera. Mu kaseera kano bataddewo bo lyato basobole okwanguyiza ku batuuze abasomoka. Abatuuze bayanguirwa nnyo okweyambisa eryato lino nga bwe basalawo n'okulaba nga bayambibwa mu mbeera nga tewali kutaataaganyizibwa kwa njawulo. Mu kaseera kano ndi n'abakulembeze mu ggombola ye Lwabenge okulaba abatuuze baabwe engeri gye bataaganywamu naki bwe bagenda okulaba. Saidi eno ndi ne kansala Nalutalo Mariam nga yakiikirira omuluka guno ogw'ebugomola ku ggombola ye Lwabenge nga naye yasazeyoomu abazze wano okulaba engeri abavubuka gye bazze okuyiyaamu ensimbi. Kansala Nalutalo, embeera ogisanze otya nga abavubuka bali mu kuyiya ensimbi? Embeera eno etunyigiriza nnyo. Tulajanira gavumenti etukolere kubo lyaffe. Wakati abantu baffe okuva mu disitulikiti ye Gombo kubanga bayita Ssembabule bajje Kalungu kibatwalira amafuta mangi. Era nsaba gavumenti etufeeko. N'ekirala ne neebaza abavubuka bange muluka gwange olw'okubanga basobodde okuyiiya ne batuleetera ku lyato erisomosa abantu naye ng'ate tuba mu bulabe. Gavumenti mutufeeko mutukolere kubo. Neyaza kansala Nalutalo, yono kansala ye akola gavumenti okulaba nga ebayamba ku batuuze baleete kuna nenga ate abantu abasomokera wano bo mu kaseera kano era embeera ekyabalinzibu nnyo kubanga lwa nsonga basomoka tebalina life jacket wadde basomoka kantu katono nnyo naye ate amazzi mawanvu. Njolekera ewa kansala Kalema John ngono ye kansala akiikirira ggombola ye Lwabenge ku disitulikiti ye Kalungu. Kansala Kalema John, mu kaseera kano embeera eno gy'olaba ng'abatuuze basomoka amazzi nga tebalina life jacket ki ekiba kikolebwa nga kansala? Kakati obufunze embeera eno kuba abantu baffe badde nebizibu mu kusomoka babadde tebasobola kutuuka eri ogenda e Kampala nga bayita Ssembabule naye engeri gye bataddewo eryato lino eryayingini tulaba nga bangi bayambiddwa era enteekateeka eno tujaniriza kuba obuzibu buno bwe bwagwawo ne gavumenti eba teyeetegese mu budde obwo yadde eri mu kutegeka okukola oluguudo luno naye ate mu kiseera kino ng'abantu baffe n'atalina ssente ziri mitwalo emeka 16 ng'asobola okusomoka kirungi ne mu kiseera kino kati nze kyendaba ekyobulabe nti tugenda kufuba kulaba amagezi ng'abantu bano bafuna life jacket naddala abali ku lyato lino erya yingini nti singa wabaawo okuba accident yo ejja nga accident esobola okubaawo ekyo Katonda yakireeta abantu abo nga basobola okubaako engeri gye bataasibwa ge magezi ge tusaba nga gavumenti tennabakola luguudo luno manye yunula ejja dukola agenda dukola naye nga tennalukola abantu baffe abagendera ku lyato lino babe ne life jacket. Neyanziza munnaye kansala Kalema John, njolekera omusajja omutetenkanya omugoba w'eryato oba tugambe awungula abantu okuva saidi ye Kalungu ng'abazza egomba oba ng'abajja egomba ng'abazza e Kalungu omunguzi oba mugoba omunguzi w'eryato mu kaseera kano embeera eri etya era kyekyo ekyakuwaliza ngamba kantekuba n'eryato tunywe mu kamera saazi mukama wange okutali n'eryato wano kasinzira kuva Kalanga lwa mbeera ya kkubo lino naye embeera y'ekkubo lino olw'amazzi amangi okuwumukamu ne gawomula ekituli ne bayitamu ne gatwala ne lusalawo ngaavuka be Kalungu wabe egomba ne beekwatamu omugaso ne bagaa katunyese ne tukole ki tupangise eryato era eryato eryo avudde Kalangala mu kitundu kye bayita Mwina baledde okumoloka okulireeta mpaka wano naye twakoza ssente nnyingi ne tugamba kazwete wano tukoleye ku bantu tubajje ku ppala tubasimulate eddene tusobole basomasa obulungi kuba eryato lisobola twala boda boda nnya
batano ndaba ndinga musanvu kuti wako ingini ya finite kama ita ya mafuta ita 5 ba 10 kuwasu musawalo na kulamba nafa tusofuna kitufuna ko kulyanga favuka munange faida nakaiza ngakoma mu studio eno ye abavubuka abali wano kukatonga bwe bati batanisho kutetenkanya ensi okulabanga befunira akasente tugenda kubongera ebifananyi mulabe cheche etagi sokola government eyaze eneva etya kuyamba abantu ba wano nze omulongo kato Paulo sinzide wano kumuga katonga mu gombra yirwabenge mu district Kalungu komyo munanga mu studio faida nakaiza bagambe nswabu ekyusa amaaso nga nawe okyusa envubo n'olutindo bwe lwaguddeemu ate abavubu kati balinze gavumenti basazeewo bafune eryato oboolyawo liyambeko kukwanguya ku by'entambula oboolyawo ne gavumenti.